Muri muti abanaye tuina stories ndoza nga satu ne tugenda lapa ngeje tuziisa isamu nga nakadde tekatukutte nnyo. Story ya Spicy Diana ne manager Roger eremedde mawulire eggulo. Roger alabiddwako mu kamera ng'avuddeyo n'awoni ng'abasajja batoka and talk n'afunyamu ne ku ngumi bwati n'abalaga nti agenda bakoonamu ne ku ngumi n'abasaba bonna abawulira nga baagala okwogera naye bamusange balemere ku baleke kwogerera mu video. Ndi kino kikkaatiriza nti omuyimbi okuvuma abatoka and talk manager yali akimanyiiko era n'ebigambibwa nti mu mmotoka ye yalimu ng'asudiya kisoboka okubanga kyekinga kyekituufu kitegeeza ki. Kati kampu y'omuyimbi ekkiriza nti tegenda kusiizinga fire egenda kuvumagana nabali. Bakkiriza nti bagenda siizinga fire bagenda kuvumagana nabali kubanga Roger aina ne we yatuuse n'akwatira ne ku sendi yennyini n'abaako ebigambo byayogedde bitaabadde biwoomu era nga nkakasa sendi w'anaabiwulira bijja kuba tebitambula bulungi. Ennaku zino talk and talk wali weeri ng'ekyali mu lutalo lwa Diana lwe tutunuulira eri sayidi eriyo ne Zubeda Byantalo. By the way, Zubeda Byantalo yasooka obayisaamu ng'abagamba nti we bagenda ku bivvulu bo baba bagenze kulingiza bakazi bayimba era n'emmeeza basabaza maaso wansi wa siteegi be bavaayo nga balaba ataakutte oyiro ataakoze eki yali abajeregera ku show ya Jazmini ne bavaayo ne bamwambala bwe yavuddeyo n'abaako vidiyo mwe yalabikidde. Zubeda n'addamu n'ayambala Uncle Eddie ne yamuyisa omuvubuka naga oyo omuvubuka simumanyi. Omuntu atuuka okugamba nti omuvubuka gwe bayita Eddie simumanyi oboza layemu kuba munaye ffenna tukimanyi Eddie musajja mukulu kale gw'ovaayo mu kamera n'ogamba nti omuvubuka simumanyi kiba kikola ki. So kitegeeza nti talk and talk ku Saturday eyina emirimu mingi eyina ab'okuddamu bakola kibaweze kubanga nga tukyali ku kya manager Roger ne Zubeda Spice yavuddeyo n'akola post n'alaga oluyimba lwa Jenkins emyaka mukaaga emabega nga luyina views 1,000,000 n'alaga n'olulwe nga mu mwaka gumu emabega luyina views obukadde 10 olwa Sirire Jula n'awandiikako ebigambo ng'agamba nti sebutobuto bulijjo yagezaako okuyimba ne bigaana kyava ayina obujja. Kitegeeza luno olutalo bo bano balwembulesinze lukole ki lugende mu maaso kyesitamanyi talk and talk show bwenajja ku Saturday egenda kukola etya ku kintu kya views ku YouTube ndabanye ba artist abapyanga bagezaako kikubisa abakadde. Amazima tukirize tugaane YouTube okutandika okubeera active ebyaddala mu Uganda no tekiweza myaka 3 okubeera ne ba active subscribers ba active followers abagoberera ebintu bya Uganda tekinnatwala bbanga ddene nnyo. Kyo kitegeeza discussion y'okubanga omuyimbi eyayimba edda omusinga numbers tekikola mawulire gwe okumusinga kyandikoze amawulire nga yakusinga. Singa abakusinga numbers kiba kikola amawulire neggwe oba omusinga tekikola mawulire lwaki bo bafokasinganga nnyo ku TV ku radio na kukwata music mutwala kuki ku TV na radio publications ez'enjawulo. Olwaleero omuyimbi yenna nga tolina social media oba internet mu primary marketing campaign yo oba oluzinze already kubanga ebintu bigenze bifuuka more relevant ti omuntu azimbe namba ze ku Facebook, Instagram na biki tulimo in touch ne bafani baffe interaction yebawo nga ya maanyi. Kitegeeza bateekeddwa okubanga bajja ne balaba videos zaffe kubanga tusiiba nabo ate nga tusiiba nabo mu space yemwe ne yoki ey'omutimbagano. Kati omutimbagano gye gugenda ogenda nga gu improvinga tujja tuke ekiseera nga tulinga Tanzania ng'ojja kwekanga nga omuyimbi nga asobolokera ku makya nti Joshua Baraka akoze oluyimba mu wiiki emu ne luba ne miliyoni 10 sikiwa nti Joshua Baraka ate ekyo kyaba alina okukozesa okugamba nti Spice mmusinga kubanga we yayimbiranga edda kyamutwaliranga mwaka okukola miliyoni 10 kati atenze kitwalira wiiki. Ebyo byonna tulina okukimanya nti relevance ya technology bwe tutawangula na technology ono tuba tukoze disservice. Wabula tutunuulira ekya content yali mu music waffe tukkiriza tugaane content waffe si wa kabi nnyo era y'ensonga lwaki olwaleero nti tusobola okwewanisa numbers ne tutuuka ku Battle of Champion sindi nafuna enduru gye tutasuubira because of good content. Tusobola okwewanisa numbers ne tutuuka ku Africana Ronald Mayinja ku Serena Ronald Mayinja nafuna numbers empitirivu ate abantu ne basanyuka ne bawuliriza nga banyumiddwa ate nga nawabbeeyi okutusinga nti gwe musinga numbers akusinga ebbeeyi. So byonna bijja bikola ki bijja bitambula ati numbers zino tuzikozese naye ng'era tutunuulira n'ebintu ebirala era jja kulaba nga Spice oluyimba lwe yaggyeyo okuvuganya neza Mukasa yaggyeyo Sirire Jula. Sirire Jula lwe luyimba lwa Spice oluli wadde waddeko lw'okkiriza nti ddala baateekamu effort ne mulimu naye ezize ezitalimu nnyo effort ng'era olaba tezaakola ki tezaakola nnyo. So
Ekitu kya numbers against quality nze kiyinamu obuzibu, ba artist numbers zigenze ne zitutwala nnyo ne twerabira n'omutindo. Kati tolaba nti tubeera wano ne tunenya bannamawulire, bannamawulire bangi bakola bye bakola lwa numbers. Si lwa mutindo guli ogwagattanga ku bantu, kati ne artist yenna ekya numbers kibeerewo neno okukola omutindo ogugatta ku bantu gukola ki? Kyetaagisa okitegeera, tetujja kibanjanga bannamawulire, tetujja kibanja babuloga, tetujja kibanja ba content creators abalala, kubanga tusiiba tubagamba omutindo gwabye muweereza gwakendeera, naye ate abo bennyini betugamba nti omutindo gwakendeera be basinga numbers ennyingi. Kitegeeza numbers zino zisobola okubaawo naye tezikyali ku merit nti alina numbers yasinga omutindo. However, numbers ziri relevant mu business. Kati gwe alina talent yo nga tomanyi kufata numbers wezizimbibwa, naawe oba ojja kukola ki? Oba ojja kubanga okola ki? Oba ojja kubanga kikulya mweno generation numbers zikola kizikola. Kola good content ne numbers nazo zikole ki? Oziyiribe. Olwaleero Tanzania ino muyimbi gwe bayita Diamond Platinum. Diamond Platinum olwaleero waba yegerageranya ku Saida Karoli. Taina soka kuleta factors ya Saida Karoli ina views ntine ku YouTube. The mere fact nti music wa Saida Karoli akyatambula na kati okyayogera Saida Karoli ne bako hiti omuntu lyajjukira, kitegeeza lwali impactful. Kitegeeza Diamond Platinum yatekeddwa okukolayo content nga n'emyaka gy'omumaaso eyo oli wanaayogera ngeri nya Diamond Platinum oli alina kyakola kyajjukira. Kyo Spice numbers simbi zikunganye neweekolayo ku music nga maaso eyo ng'okaddiye oli waliyogera nga Spice Diana eri ennyimba 2-3 omuntu esobola omujjira mu mutwe ng'emulaba Ankoroni olwagamba nti azzaayo kivvulu tebaamubanja luyimba lupya, yali ateekeddwa kutandika kukola ki? Kubanga azuuko. So kitegeera so olutalo olukyali awo lukyagenda mu maaso. Sympathy card zigenda kuvaamu kubanga parties ziraza ati list party y'omuyimbi yeraze nti olutalo erwagala erulimu esobola oddutwala mu maaso. Waliwo olutalo olulala olwaliwo wakati awo Zahara Toto betwaliramuko ne Zali. Zahara Toto yajja ne bamubuuza oba asobola okwebuuza ku Zali, n'agenda n'amuwa ku magezi n'agamba. Zahara Toto yagamba yogenda okwebuuza ku Zali alina okubanga atuuse mu kiseera ng'akaddiye nga yeetaaga kukola sajjale ya kabina oba ebitundu by'omubiri ebirala. Kitegeeza Zali amagezi gokka okugasobola okuba omuntu okusinziira ku Zahara Toto gaba gakwekolako sajjale. Zahara Toto ne Zali we bali bapo we yali apostinze ku X nga inayo apostinze, omwana najja commenting nga n'agamba osingira wala bano ba Zahara Toto. Zali n'addamu statements n'agamba toleeta ku platform yange bantu bakyafuka ku buliri. Bannaye bakyalamu abakulu ababiri message ennina gye muli nti muli bazadde. Ebirala byonna musobola bikola ne muyina okujjukira kimu nti muli bazadde. Bwe muba nga mweyisaamu amaaso nga mwe bachampioni bogulira abaana bammwe essimu n'okubaleka okugenda ku mitimbagano nga bwe baagala abaana bammwe batuuke balabe ebyo, kiba tekituuka, tekikola ki? Tekikola bulungi. Sigamba nti bakuvuma osirike, sigamba nti n'oli akole ki, naye waliwo time w'otuukira n'ogamba nti nsobola okukola reconciliation nga sigifudde public, nsobola okusalawo n'eigino wali ng'omuntu kyangambye n'ensirika ne sitamuddamu ne ngamba ku lwa brandi yange nga yo weegeza okutuuka wano na biki byennyinza okufiirwa singa nkute midiya eno obubi n'ekirala. Abaana, ensonga y'abaana, bwe muba nga mutuusa emyaka emikulu ng'abaana mubazadde tuba tuteekeddwa tandika obateeka mu pikica. Tekijja kunyuma nnyo baana kulaba nga bamaama bo batandise okweyisaamu amaaso, basobola obutakibalaga naye omwana asobola okubeera w'abadde, oli najja n'amugamba gwe maama wo afuka ku buliri toyina kyongamba, oli najja n'amugamba nti gwe maama wo yagula akabina toyina kyongamba. Kati awo abakyala abasaba okuba empawalinga mmwe muba mwempawalinga ekyazo baba muli mbyakola ki? Mbyakwekkakkanya. Temwekkakkanya nnyo okutuuka kuba nti musobola okwediskasingako ku bitundu by'omubiri, temwekkakkanya nnyo okutuuka kuba nti musobola okwediskasinga ku bintu ebirina too much personal attachment kummwe, muba muyina engeri gye mukikoze eki gye mukiruuzinzeemu. So abakyala abo abakulu, bonna bakulu. Abakyala abo abakulu kinsanyusa okuba nti olutalo lwabo tebaalututte nnyo wala balina bye baalukomezza, ne kagrade ako nkamanyi kasigalayo. Anytime naawe osobola okwesanga bakugulanye naye mubanga muzzeemu okugugulana mumanyanga nti kati twafuuka baki? Twafuuka bazadde, neyo fakita ne mugikola ki? Ne mubanga musobola okugikola kyogikonsidalinga ne muteevumanyo bintu bigenda kutuusa baana bammwe kubanga gye batambulira mu society babajerega nti gwe maama waali kino, gwe maama waali kino, ate nga mmwe mwakola ki? Mmwe mwabyegamba okitegeera. Awo mbadde mpitiddewoko Justi Katini. Story ndala gye tulina olwaleero ya Big Size Bebe Cool. Big Size Bebe Cool yalabiddwako mu studio emu Nigeria ng'ali ku alubamu ye mpya gy'ali mu producinga. Big Size Bebe Cool nakolako video wano nga mbagamba nti Bebe Cool teyeetaaga kulitayalinga,
yetaaga kwerevetinga. Yetaaga okutandika okumanga alimo angry for a new market okusinga Uganda. Era kye kyansanyusiza nnyo okumulaba e Nigeria nga agenze collaborating ako ne ba producer beyo n'abawandiisi beyo. Wabula kansuubire nti ne marketing campaign ye egenda kubaamu okusindika ennyo ennyimba eyo ndani wano. Kubanga kiba tekikola nnyo makulu ogenda e Nigeria okola album ogiteekemu investment y'amaanyi ng'ogenda giza Kampala. Amazima gali nti e Kampala sente zose zisobola kudda. Abanigeria abo bana Kenya batanzania be basinga stream. Kitegeeza Bebe kulu ateekeddwa okubeera ne marketing campaign egenda okumuyamba okumaketinga album eno even outside Uganda n'okusinga. YouTube channel yoko yabadde ko yakoledde interview ya Abanigeria. Tuba twetaaga ebintu ebirala ebingi nnyo ko okusinga kawo. Nti Bebe singa ayingira Nigeria n'akolayo ne ba YouTube Abanigeria 20. Kitegeeza relevance ye ne image ye egenda kuba etambudde nnyo mba Nigeria okusinga. Okusinga woko webadde ekola ki bwebadde etambula. Kitegeeza nti next time bwaba agenda naka asobola okukateeka mu pulani ye n'agamba kankoleyo listi y'aba YouTubers bemmanyi abali influential besobola okukola ki okutapingamu. Era tudizayiningeyo na kiki ensobola okukola as in statements ezisobola okubanga zinfula relevant n'okubanga zikozinga controversies. Bebe kulu controversies tozikomya Kampala. Nze nagamba abantu nti Bebe kulu lwali kwata aggressiveness ye gy'alina e Kampala n'agifulumyako n'agikozesaako n'ewalala kijja kuba ki adinga ki kijja kuba ki adingako nnyo. Kase ebimu ku byenala be Bebe kulu ayogerako mu video eyo alina we yagambidde Abanigeria nti ababanja kubanga Abanigeria bangi bazze ne bakola ebivvulu eby'amaanyi mu Kampala naye nga Abanayuganda tebagenda maanyi kola bivvulu by'amaanyi mu kimu Nigeria. Bebe kulu ekyo tekiri ku Abanigeria si ky'ekizibu. Ekizibu yeffe. Nti tubadde twekuumira nnyo mu ka audience kafa kati nina okubeera comfortable. Kati gy'oli mukola kitufu eky'okugenda okolaboratingako nabo. Bw'okigattako ne massive marketing campaign egenda okutunda outside Uganda, kitegeezo gy'agenda. Teri muntu agendako era kumakya agambe katuleete Bebe kulu okuva e Uganda nga tolina numbers. Teri muntu agendako era akonsideringe kukukuwa bidiru za amaanyi na collaboration za amaanyi nga streams ziri wansi. Kati nga bw'ogenze n'okola ne ba producer beeyo ne ba promoter abatambuza endongo so okutegeka ebivulu okutambuza endongo tusobola okukolako nabo ba YouTubers ab'enjawulo TV stations ez'enjawulo ne tubanga tukuza relevance yaffe mu bitundu ebyo ne kibanga kijja tuyambako okubanga tukola ki nga tugenda tukoleyo ebivulu. Kubadda video wajjira e Kampala kitegeeza alina oluyimba e Kampala. Bana boy wajjira e Kampala abalina oluyimba e Kampala. Peace Square wajjira e Kampala abalina oluyimba e Kampala. Kati naffe wetunaayibwetu ekitujja wano okugenda e Nigeria kitegeeza tujja batuyina music ali mu kuba mu Nigeria. Okuva wano ogenda e Ghana kitegeeza tujja batuyina music ali mu kuba mu ki? Ali mu kuba mu Ghana. Abasinga kwabo boli mu kwogerako baakuleka bulesi naye mwali mutandikiddewa mu so si kibi wano kaseera kano obonga akoze eki bw'obanga otambudde okitegeera. Wabula ekira kyenja okusaba Bebe nti wayogedde nti olina emyaka 3 mu ndongo. Kitegeeza byokozeeko bikoze ne byolabyeko birabye. Eriyo ebintu ebimu nga tebigenda kukola sensi gy'oli nga gwe tojja biraba kikulu. Naye ng'ate eriyo omwana omuto asobola biraba ekikulu ne bimukolera sensi. Ntegeeza ki? Nti mu ngendo zino ng'otambula nja kusaba ofuneyo artist gw'otambula naye. Nga artist oyo wa Gagamero. Twetaagayo artist omulala ali under Gagamero agenda okusigala nga akwatidde bendera e Uganda mu kaseera ng'ofuluma. Wabula ate ye asobola okubanga omuyambako okutambula n'abeera ki n'abeera exposed. Sikyogera nti sikiragira bulagizi wabula nkisaba busabi nti industry eno okubanga ekula etandika okutekinga direction endala kigenda kwetaagisa mmwe abafunye ku investment abafunye ku connections abafunye ku busobozi okubanga mukwata bano abato ne babanga mubatambuza ng'obusawo bwammwe. Atambuleko naawe abeeka experience gy'akola kigyafunda kati gwe experience gy'ofunye oluvannyuma lw'emyaka 3 okubanga oli mu studio e Nigeria oli mu kwagala kola projects aggressive ezigenda ovuganya mu Africa yono omwana bw'atandika okugifuna ng'akyali myaka 19 22 mugumu kitegeeza kati ate ye bw'anaatuukira okuba nti ayimbidde emyaka 3 yajja kuba ate yeetaaga kati genda mu studio za mu America n'amawanga amalala kubanga mu Africa ojja kuba omuyambi okumuggula amaaso n'abanga akikoze eki ng'akirabyeko. Industry yaffe yeetaagiramu ddala abantu abagenda okutandika okukola ku bintu ebigezaako okubanga bikwata abaana abato abaakajja okubatwala balaba ekifaananyi ekinene okubanga tubawaku wider opportunities mweze mutaalina kubanga temwadde. Tewali alina busobozi kubuzibawa kati mu kaseera nga alina obusobozi obuzibawa omuga mulina obusobozi obuzigaba busobola ozzigabira ku baana abo ne baba nga basobola okwongera okukola ki okubeera exposed. Kyakabi nnyo ky'oli mu kukola naye nsaba busabi ne marketing campaign ebeere much considered
nti content tuleme mukolera Nigeria ate tumukomye we Uganda tumukolera Nigeria nga tuina strategy egendo mupika at least kale newe tuwegamba ati mu Kenya Nigeria kale Kenya Rwanda South Sudan Tanzania Congo at least tumanye ti tugenda bakuba tubatwalira album ya Bebe Kuru bajimanye kati bino nga tetunagenda na Nigeria kuba yo bisawe tusobola okusoko okuwamba region yeno ne tujiza mu ngalo zaffe kuba amazima yo garanti yatuvamu olwalero jatunulira Tanzania ngeina bigger share otunulire Kenya ngabayimbi beina yabatini baina bigger share otunulire Rwanda Rwanda etandise nokola abayimbi ababekinga 10 million views mu kasera kati ni kitegeeza mu numbers batuliko waguru abanaijeri yebimu kubibakola ye investment yebawe baliko labels ezamani record labels ezamani zisinzira kuchokuwa investment streams numbers zobo zimbye wonga chingo omuntu kachitegeza singa tunaba ne Bebe Kuru ali aggressive na mobilizing East African numbers zizo nane zijja zaali oba a bigger percentage of it kitegeza Bebe Kuru aina chance nene eyasono kutandika mu investinga mu direct kubanga ekakasa return on investment so business yendo ngo tuino tandiko jira bokusuka ke waka kyakabinyi abatandisa okutambula naffe abalala twe challenging tutandika okufuluma kubanga we tubeere waka tugenda nitulowoza tuli ba kitalo omala genda ko munsi ndala n'olyokomanya tuli wa kitalo nga olowooza of which experience gyobo gyeyo ne exposure esobola okuyambako okubanga okola ebintu ebyaki ebirala ebyenjawulo olwaleero yaleero ejja kukomaawo ninga mwebale nnyo subscribing, liking, commenting, sharing, tubenga tusobola okutambuza ekintu kino kibenga kitali kikubala kiguka mwebale nnyo.